abantu baffe 11 ebasindise mu kkooti enkulu eya ICD okutandika mu butongole kuba nti batandika okwozesebwa era obujulizi bwesuubira okuba nti egenda kubeesingako ebubasomedde emisango gisigadde bagamba nti baali bagezaako okwenyigira mu bikolwa eby'omutujju nti nga bakola bbomu naye kisinza okutwewuunyisa nti kati buli kagurupu konna akaakolebwa oba ka WhatsApp group konna akali mu NUP ndoza kati bagenda kafuula kabiina kabyabutujju kubanga bagambye nti egurupu gye bayita Gosero Bobby Ahead nti ekigendererwa kyayo kyekyali eky'okukola bbomu naye kiringa bona ogamba nti Bobby Die Hard Z nako kabinja ka bbomu ini Bobby Wine We Trust nako kabinja k'abakozi ba bbomu egamba tulindiridde kulaba bameka bwe bagenda okumalira munda nga bagamba nti buli ka WhatsApp group akakoleddwa kaakati katwalibwe nga ekibiina ekyokuba nti kibadde kiteekateeka kujja ku gavumenti feno tugamba tife nga bannamateeka weetu omuvunaanyizibwa bwaffe kulaba kutegeeza ggwanga nakukakasa kkooti nti ebibateekeddwako bijetekedda buki bujwetegwa bwe buvunaanyizibwa bwaffe era tugenda kubukola waliwo ababongeddeko ababiri bebo 11 oredda ababiri baavaako that story was run mukinako question bakima bulungi on the first 11 bajjako abakyala ababiri then ne bazaako ababiri abaami sebaggala ne sekabembi abamu ku bebagamba nti babadde bakodinatinga ne bano mu kukola ebintu ebyo naye ffe tugamba nti at the end of the day tugenda kuwoza omusango gwaffe era tujja kugusinga kuba tukumanyi nti bijweteke wali ekibuuzo ekirala abalungi ekibuuzo kyembuuza okusinziira ku bujulizi bwe boogeddeko mu kkooti bwe balina bannayuganda obujulizi obwo basobola okubwesigamako ku gavumenti eno engeri gye bagimanyi engeri gye badde ekolamu ebintu byebbanga lyonna kyeteekawo ekintu ekimanyikiddwa nti tekiriiwo balaga obujulizi weebulira baabukwata n'abantu n'ekirala kanso boogedde nti abavunaanibwa bakkiriza nti omusango baaguzza n'okusinziira ku mbeera bannayuganda gye baalaba gye baakwatiramu abantu abo nga namu baakugwa amasasi tuyinza tutya okubeera abakakafu oba mmwe nga balooya ti ddala abantu abo bakkiriza peacefully nga tebakakiddwa okusookera ddala ebireeteddwa mu kkooti katugambe nti bigambo ebigattegatte bye baagala bifuuke obujulizi mu maaso so ensonga oba binaafuuka obujulizi oba nedda kijja kuba kisalibwawo mu kkooti enkulu essaawa eno bikyali bigambo ebigattegatte bye bagamba nti bibagenda okufuula obujulizi ekyokubiri bwe bakola charge and caution statement bagamba nti bali bakkiriza ekyo tekibataasa era kkooti zizze zisalawo entakera titwajja kutulugunyiza muntu mu kaduukulu omuggyeko statement ogambe ndaba yakkiriza so ekyo tujja kukiwakanya ne sseguwakanya mu kkooti enkulu ezo statement senga tunaakizuula nti zaabaggibwako muki mu bumenyi bw'amateeka ne mukubatulugunya ngaolere n'abamu baabakubadda batuni tukyalina ne muyodiamidwa kyalina n'ekisago ku mutwe so ezo statements olrede tuzikontestinga tetukkiriziganya nazo era mmanyi ffe nga bannamateeka tujja kukola omulimu omulungi nga tutuuse kwe tulina okuwakanyiza ebintu ebyo okwongerako katono kkooti eno gye tulimu olwaleero gye tuvuddemu terina buyinza kuwulira misango gyateekebwa ku bantu baffe wabula kkooti enkulu ewulira emisango egy'abo abateekebwako oba abateeberezebwa okuba bakalintalo International Crimes Division yokka lyerina obuyinza obujulizi tebukakasibwa ku poliisi aa obujulizi kkooti enkulu yerina okubuwulira ate oyo awa aba yalina obuvunaanyizibwa okukakasa nti ebyo byayogerako bituufu tekiri ku oyo avunaanibwa avunaanibwa waddembe n'okusirika n'abatunuulira obutunuulizi naye balina okukakasa nga tebaleseeyo yadde akakunkuna obusango buno obujweteke jweteke tugenda bumerengula nga merengula akatundutundu ka keeke mu kiseera nga kituuse ewali ekkooti erina obuyinza eya International Crimes Division abantu baffe babeere nga bagumu nga bagumiikiriza emisango emijweteke gimala ne gigwa basebo ne bannyabo.